Abakulembeze b'ekibuga Kampala olunaku olwaleero basisinkanye abakozi b'ekitongole ekya Kampala Capital City Authority. Bano ensonga basisinkanyizza abakozi bano lwe lunaku olw'eggulo abakozi bano we beekumyemu ogutaaka okugumba ku kitebe kya KCCA era wano wabaddewo ensiitaano. Abakulembeze ba Kampala abasisinkanye abakozi bano bakulembeddwamu minisita wa Kampala Misa Kabanda awamu n'omumyuka w'akulira ekitongole kya KCCA David Luyimbazi. Bano era boogedde eri abakozi bano ne babagumya nti ssaawa yonna. Omukyalo ono ategeezezza nti ye mulwadde ng'ate ali ku mpeke nga ebiseera ebisinga asula njala n'olwekyo yeetaaga ssente okwejjanjaba. Ng'ate buvunaanyizibwa bwa executive director okugenda mu ministry ya finance n'ebanja ssente zaffe ne mukyalira Saka aleze bulezingalo agenda mu trip azimba mayumba ye buli mwezi ogugwako ne mwami Luyimbazi ne Dr. Okero beesasula ezaabwe zivaawa. Abakozi bano balabise nga tebamatidde na bigambo byogeddwa abakulu bwe bategeezezza nti baagala kintu kimu ssente. Emirimu gyaffe tugyagala naye kati obutasasulwa etumalamu amaanyi ate nga tulina okukola kitulina okukola. Ffe tetujja kuwumuza okukola tulina okukola naye nga ssente zaffe tuzeetaaga. Embeera tunyigiriza nnyo, abaana ffe tebasoma, tuli bubi nnyo. Tubanja omusaala gyaffe tubanja kati emyezi 5 era guno omwezi tutandise ogwokutaano nga tusasulibwa. Kizze nga kiva emabega nga mubanja emyezi nga5 ne babawaako 3 ne tusirika ne bajja ne bakuwa n'obanga banja emyezi 4 ne bakuwaako 2 n'osirika ng'ezendala zopoteya ne bazeddiza. Batugamba ssente weeziri naye ate teziriyo. Kati ekituufu kyennyini tetumanyi kyakukola. Batugamba ssente baazifulumya ate ssente teziriyo. Amazima tetugategeera. Kati minisita atulese wano n'atugamba kagende mu finance alabe ekyokukola ekinaddako. Naye tuli wano paka ssaawa mmeka? Bo abasinga basula mu nzigotta era tutuukiridde abakulembeze b'omu ghetto batubuulira embeera z'abantu abakola mu KCCA eryetya ng'ate gye basula. Abantu bawansi, abantu beera nguudo, abantu balongoosa myala, omuntu ali myezi 10 tafuna ssente, ali myezi 8 tafuna ssente, ate nga mazima ssente mu budget zaayita. Madamu Idi wandibaddemu n'omutima nga gwakisa kubanga bano bazadde banno ate bamaama baffe bafune ssente zaabwe twaziyisa mu budget oganya ozibawa. Naye olw'obutasasulwa nsuubira kye kivuddeko n'obumenyi bw'amateeka okweyongera okugeza neighbour ejjo bamumenye waliwo ensonzo n'ebirala bingi ebyatuuseewo. Obumenyi bw'amateeka bugenda kweyongerera ddala kuba sofa tulozezzaako mu nnaku entono ze badde tebannasasulwa. N'olwekyo tubadde tusaba gavumenti KCCA n'abakulu bekikwatako basasule baganda baffe bano abakola ku mulimu ogwo. Sabila Hussein Saddam. Abakozi bano aba KCCA ensisinkano ebadde wali ku kibangirizo okulinana City Square era wano tubaleseewo nga poliisi ekyabakuumidde awo okutangira ebinaddirira. Ngenda mu maaso nga nteekateeka embeera eddako ngenda kufuba okulaba olwokutaano kasatu kano tubona kufuna ssente ngenda teeka balooya bange bulungi tulabe nga tuteekawo embeera nga tutwala KCCA mu mbuga z'amateeka. Byawandulu Bone, Salt TV, Omunnyo.